weewaawo kati omwami ono abuuza nti yalotako omuwala ng'amunoonya, wabula mu kunoonya omuwala ono yayita mu makubo mangi mu kirooto kye. Ekirooto kyali nti yalaba ng'alina omuwala gw'anoonya, n'abaako gy'agenda eyo, n'asangayo ekibira sayidi zeeyo ng'ekayunga, n'abaako gye yasangawo taata we omuto, taata we n'amuwa capati n'amugoba agenda ogirumako ng'ekaluba. Bwe yavaawo n'atuuka ku nnyanja oba omugga, ne bagamba wuuyo wuuyo mu ngeri y'okugamba nga bonoga nti oba mulindwa. Ate awo ne bamuyimbira ennyimba za Lubaale Mukasa. Bwe yabbulukira awo yaddamu okulaba nga waliwo emmotoka ebadde eva ku luguudo ng'egenda ggwa, wabula n'akozesa omukono gwe emmotoka eyo n'agitereeza. Awo wali firimu. Bw'amala otereeza emmotoka, yeesanga nga alina olubiri lwakuseemu, n'olubiri nga lulungi nga lulimu n'ebibira. Kati we yakyama mu kakubo n'asangawo ye kyayise omusambwa, kati omusambwa ne gumulaga omuwala oyo gwe yabadde anoonya. Kati abuuza lwaki omuwala oyo amunoonya. Kati ffe katukugambe bwe tuti, first omusajja ono oba afaanana atya, oba ofaanana otyo, oba oyina ebbuto nga nze, oba toyina bbuto, musajja gwe toyina maka. Era erinnya lyo lyandibadde Muwasabagenda. Ebizibu bikwetoolodde naye tomanyi. Bugenda kyalumu ensi ekufundirire, obulwe ne woonywa amazzi, ekitundutundu mw'otambulira kikambwe, ojjuddeko obuyinza obw'emisambwa egy'enjawulo. First oliko obuyinza bw'omulongo Mayanja, otuddeko kuba ekibatu kyo twakikebera, otuddeko obuyinza bw'omulongo Mayanja, otuddeko obuyinza bwa Lubaale Mukasa, era nga Lubaale Mukasa gwe musambwa gw'omukulu. Kyokka okutegeera Mukasa olimala kuggyawo obulamu, ky'ekizikiza. Ekizikiza tekitambula na kyeru mulundi gumu, ettumbi bwe lijja limala kuvaawo, olwo ekitangaala ne kijja lwe lunaku. Kyokka ettumbi lye likolerera ekitangaala mu kyo nti ebirungi byonna bisangibwa mu kizikiza, ekitangaala kubanga kutwala kiwedde. Ne mu Lubaale Kabaka Mukasa akakasa bukakasa ebyo byonna byonna ebikoleddwa emisambu emirala, okugeza mu kiro va ku bwenzi bwakati naddala abaana b'ensangi zino okwegatta baakufuula ekyokulya, naye okwegatta okuzaalanga abaana kwabanga kwa kiro, abaana twabanoonyanga mu kiro. Ensigo ez'ebijanjaalo oba kasooli oba ekimera kyonna oba abantu bakula kiro, ensigo zikula kiro, muzeekanga misana mu kitangaala. Abantu bangi bafa nnyo mu kiro osinga bwe bafa emisana. Ekiro kijjudde ebyakyo, era mu kiro mwe baagerera n'olugero olukambwe nti ebiyita ekiro ne Kabaka yeetikka. Kale ekiro kijjuddemu ebintu bingi nnyo. Ekiro nga kyekizikiza, kyekitundutundu kya Kabaka bulamu. Olina kusooka kulwanagana na Kabaka bulamu,
Kabaka Bulamu n'akuviira mu kkubo lwo n'olyoka olaba emisambwa gyo. Otuddeko omusambwa gw'omusajja omukulu Ddungu. Tukyali ku ggwe muntu omu. Otuddeko omusambwa gw'abamweyana. Otuddeko ekitundutundu ky'amayembe. Bamaama bannaalongo bakubanja. Era ng'oli musajja mukazi. Kye kikuleetedde okukaluubirizibwa. Kyokka ensonga ezo zonna zonna za kwebakirira. Ekitundutundu ekya musajja mukazi oyinza okugamba nti kye kikuleetedde okuba nga tonyweza bufumbo. Ffe tetusooka kukubuuza oba amaka ago gayimiridde gatya ate tukubuulire by'otubuulidde. Kati ffe tugamba ebyo ebiri gy'oli by'otatugamba. Amaka okuba nga tegayimiridde olina omusambwa ogwa maama Nnaalongo gw'olina okusooka okumanya. Olina mukazi wo mu njogera ennyangu. Bw'oleeta omukazi ewaka awulira ebbuba amusindiikiriza. Tebayinza kubeerawo babiri mu kasolya kamu. Tebayinza kufumbawo babiri. Omu alina okugobawo munne asinga amaanyi y'asigala. Kyokka buli gw'oleese musambwa gwe gusinga amaanyi. Ogulimala gwetawuluzaako, olimala guwa byagwo, olimala gutegeera, olimala gusasula, awo olyoke ofune amaka, olyoke oyabuluze emyoyo egikutuddeko, otuddeko ekitundutundu ky'obusajja, eky'emyoyo y'emisajja, kikikuyisa musajja mukazi n'emyoyo y'emikazi. Omwoyo omusajja gwe gw'omwoyo gw'obutonde bwo, ate omwoyo omukazi gwe gw'ogwakwambala, ogwagamba temulifuna ssanyu lya kuzaala kujaaganya. Toliwasa, kyokka osobola okuwasa n'ozaala n'ozaala naye obufumbo, okuwangaala, okukkalira, okugamba nti oyo nnamwandu wa gundi ow'olugave. Ekyo kye kikyagaanye, ekyo ekitasoboka. Oba otuwakanya ffe, ffe muwase, ffe muwase owangaale naye. Kati obubaka bw'obuuzizza ogenza okulaba nga olinako omukyala gw'onoonya. Omukyala gw'onoonya y'oyo gwe tugambye okutegeera. Wabula mu kumunoonya otuuseeko ewaka, taata wo n'akuwa capati. Capati eyo ebadde nkalubu. Kati capati mweso gwa taata bamweyana. Ye gyaffe bamweyana akubanja. Kyokka mu kkubanja yakubanja n'akoowa ng'atandikira ku bajjajjaabo bakitaabo. Abanjizza akooye. Olwaleero akugamba ensonga zaayitako. Bwe bukalubu bwa capati eyo. Mu kulya capati mu kukolebwa kwayo, capati ekolebwa ng'egonda. Capati eyo yafuuka mukalo. Ogwo mukalo guli mu nsonga zo. Ensonga zaabayitako yitako dda. Kyokka bamweyana yajjanga abanja ebbanga eddene n'eddene. Olwaleero onoonya ensonga ezo naye tomanyi. Ogenza okulaba oli eyo ng'ekayunga nga waliyo ekibira mw'oli. Ky'okuyungayunga ensonga zino, kayunga gubadde mweso. Okuyunga ensonga zino, ensonga zino za nnyingo. Nnyingo ku nnyingo, maddaala. Mabulooka opanga limu kulimu okola damu koosi. Opanga limu kulimu okola omusingi. Opanga limu kulimu okola ennyumba n'ogisereka ensonga za Kabaka Bulamu. Lubaale wammwe ng'alimu obwakabaka aba atuddemu ekitundutundu ky'ennyingo. Nti togenda kujja ogambe nti kampe bamweyana ebi by'eŋŋende. Emisambwa gyonna oba olina okugitegeera kye kikuleetera kayunga. Bw'omala eno ennyingo ng'oyungako eri, bw'omala eno ennyingo ng'oyungako eri, kyokka ensonga ezo oliziyungira mu lubiri. Buli lw'olaba ekibira, ekibira matwale ga misambwa, wabula emisambwa egyo gyesigaliza amaanyi okuviira ddala ku lubereberye egituula mu makoola. Emisambwa egy'olubereberye egituula mu bibira. Era ebifo bwe bityo eby'amaanyi
agatuddemu olubereberye biba bibira oba njazi oba nsozi, nti ogenda ewa muwanga enseke oba ewa muwanga ekaliggwa, omuwanga ekaliggwa nno lwoza wali ennyumba ng'emu butuukiro ate ewa muwanga enseke bibira byereere byoto by'olaba, ebifo ebyo ebirimu amaanyi ago amabereberye. Wano ewa maama Nakayima e Mubende ojja kusangawo muti, tewaliwo mayumba, ago amaanyi ga lubereberye, gasangibwa mu bibira, gasangibwa mu miti, ga kutabaala butabaazi. Bakugambira nti genda oyambaze omuti ogwo ogugomesi, omuti nojja n'ogubikka, ne bagamba oyo maama Naalongo ng'ate gwe olaba muti. Temwalaba guno agw'obwolugave gwe baasala? Kati ndowooza yali maama Nabukalu, naye ng'ate olaba baagusibako engoye nga bagwambaza. Ojje genda mu bifo eby'enjawulo, ne wano ettanda amayumba gajjo, olubereberye ennyanga ezo zaabeeranga mu bibira era nga mwasambanga nsiko okugenda okubikka Kabaka. Ye yakulaganga n'agamba nti amaanyi gange gali wano. Kati bw'otuuse ng'olaba ekibira, olimala kutabaala butabaazi. Lubaale oyo wa ntabaalo, lubaale oyo waakuvaako waka, oyo ye lubaale akulesse emirimu gy'oliko n'otambula n'omunoonya. Kwe kunoonya omuwala ogwo, okunoonya omuwala guzze nga mweso. Oyo omuwala ajjidde mu kitundutundu kya bamaama Bannaalongo, okitegedde? Kyokka ng'ensonga z'abamaama Bannaalongo mwajja mwazisuula, mwazivaako, temwaba wa kitiibwa. Kati nabo ne basitula enkundi. Ekitundutundu ky'ozzeemu okulaba, geza okulaba ng'otuuse ku mugga, ne bagamba nti wuuyo. Kati buli lw'owulira nga bakugamba nti wuuyo, ndowooza abadde nga b'ogamba nti omuntu gwe baalindirira obwedda. Olutuuka nga bakuzaala, waliwo jajjaawo gw'otaalaba. Jajjaawo gw'otaalaba ng'atuuka eri nga bamukuba emiggo, bamugamba lwaki tewakola nsonga za lubaale? Jajjanga gabanne temunzita. Waliwo kazzukulu kange, mutabani wange kagenda ozzaala, akabereberye kemba wadde. Kati ye gwe, ye wuuyo, ye gwe abeera mulindwa, ye gwe abeera omuwonge. Wabula nga jajjaawo ye yakuwongayo, kyekikubizza wuuyo. N'otuuka nga bayimba ennyimba za Mukasa. Mukasa gwe musambwa gw'omukulu, oli muzzukulu wa Mukasa. Kati ogenze okulaba, olabye emmotoka ng'ebadde egenda kugwa. Emmotoka eyo n'okozesa omukono gwo n'ogizza ku kkubo. Olikola bukozi okutereeza ensonga z'abajjajjaabo. Katulabe omweso guno. Emmotoka ye lubaale, emmotoka yava ku kkubo, ensonga zammwe zaava ku mulamwa. Emmotoka okuva ku kkubo, bajjajjaabo boddidde mu bigere oba be mwaddira mu bigere, ensonga tebaazikwata bulungi. Emmotoka eyo okuva ku kkubo, emmotoka okugikwata n'omukono gwo n'ogizza ku kkubo n'etereera, ekyo kye kikubanjibwa, ogwo mweso. Era ogenza okulaba bw'ogizizza ku kkubo, weesanze oli mu kibira. Weesanze olina olubiri lw'olaba, ng'olubiri lulungi. Kati eyo emmotoka gy'eriterera, eyo emmotoka gy'oligiddiza ku lubiri, ku kkubo luliba lubiri. Kati gwe ne bw'ogenda ku musawo, ku musawo, omusawo ng'alina emmandu ezibalukanga laddu, ne bwe zirinnya ne zikola kijajja n'akkuba omweso, toyinza ttereera.
ensonga zo bakulaze, jajja wakulaze nti ensonga zo ziggwera mu lubiri. Mwenna abayenjeza lubahale mumanye jajjawo kyakulaga ku mutwe z'oliginoozizo. Z'oliginoozizo kye kitundutundu kw'olina ottambulira. Ono lubahale abaluma ataputwa butaputwa. Ofuna obubaka nga tobumanyi. N'ogenda eri oyo yayitabira omwaliro gw'obubaka. Omwaliro gw'obubaka mutendera. Era oli ayitabira muyitabire. Buli omwana asobola owulira obubaka nga buddibwamu ne obubaka si bikwate. Obubaka buyinza. Obubaka misambwa gikwambala bwambazi. Bw'otuuse n'olaba ng'olubiri olwo lulungi nnyo, bakulaga nti gy'olitereereza emmotoka yo okudda ku kkubo, wabula aliba ggwe, guliba mukono gwo. Gwe gulikwata ku mmotoka eyo, nkugambye emmotoka ye lubaale. Kati bw'oba olina byonna by'okola, ffe tukutumiddeko nnyo kubanga tugamba by'okola bya kaseera. Nkiddamu, bw'oba olina by'okola olwaleero oba emirimu oba ki ebyensi nga bw'obimanyi, oyinza okuba nga wasoma nnyo n'otukana osimanyi wa, n'otukana eyo simanyi wa, naye nga olina eddusu eryakuwandwako nti alibeera ggwe alitereeza emmotoka. Kitegeeza by'okola bya kaseera. Olitabaala, olirekawo emirimu, olirekawo amaka, olirekawo buli kimu okusobola okutereeza emmotoka eyo. Wabula emmotoka eyo bakulaze omwesonga, emmotoka oligiterereza mu lubiri. Era bw'ogiterezeza kwokubya amaaso, lubadde lubiri gaggadde nga si lulungi, bitooke byebigwa. Bw'ogenze eyo n'osangayo omusaabwa ng'omubiri ogwo olubiri olubadde n'ebibira, lubaddeko ekibira. Wabula bw'oyingidde mu kakubo osanzeeyo omusambwa. Omusambwa kwe kusongera ku mukyala obwedda gw'onoonya. Olimala kukola, olimala kutabaala, okutegeera maama Nnaalongo, okuzuula maama Nnaalongo. Abantu abamu lubaale ono yandibadde ayanguwa, naye emisambwa gibawa obubaka ne mutabutegeera. Obubaka buno bulungi. Kola lubaale ng'omusambwa gukyayagala. Kola lubaale ng'essanyu likyaliwo. Kati ekitundutundu mwolootedde, ekitundutundu mwolootedde, ekitundutundu kya kisa. Bw'olyetambulira ne weenoonya ne weezuula, maama ojja muzuula. Kyokka waliyo abantu abatuuka okunoonya ensonga zino nga n'emisambwa gy'abavaako nga tegikyayagala, nga gyanyiiga. Oli n'akola n'afukamira n'akuba amavi n'agabula n'abikka n'ayambaza naye nga teri kamuwuunibwa. Lubaale mayengo, kola ng'amayengo agaagala gakyaliwo. Lubaale tatweguya. Lubaale ne mu kumutereeza tumutereeza agamba nti, "Senga balemwa ne mbatta." Kubanga ekika kyammwe tekiweddeeyo. Era ggwe omuntu omu tefukamiza lubaale. Ate lubaale agenda okukutta nga ye amaze okuweereza meseji, nga kozeeko fayiro, nga ne bwe mugenda wa ne muweza mu kkooti za lubaale, mu kkooti z'emyoyo, baba bakusinga. Kaffe tukuutira tuti, eby'ensi tebikumalaamu. Eby'ensi tebikutwala. Mpaawo kipya. Mpaawo kye bakuziika nakyo. Mpaawo ky'ogenda nakyo okuggyako okuleka okusanyusa obulamu bwo. Naye wali ekitundutundu eky'okukolerera omwoyo. Wali ekitundutundu ky'okukolerera omwoyo gwo. Bantu bangi tubalabyeko nga omuntu oyo yali musomi, yali munnaddiini, yali wakabaani, yali nga buli kaseera okusaba tekumuva ku mumwa, wabula n'afa ate n'adda ng'asaba olubugo. N'adda ng'asaba olubugo.
n'agamba nange saamanya saamanya, naye empewo enfuuwa, naye mukole ensonga, muzeewo ebyaliwo, muzeewo ensonga, muzeewo amasabo, mufukamire ku byoto, mukume ku byoto empewo etuyitamu. Kuno ku nsi teri afa ne yeefiira, teri afa n'atadda, okujjako waliwo emizimu egimu egyajeema, egyagaana, egyo emizimu ne bagisalira, ne bagisalira obutadda, n'egino emizimu gibeera mu kkomera olutuuka nga baguta, nga gujja, nga gulinnya ku mutwe, ku muzzukulu aliwo, nga bagubuuza jjajja ggwani, nti nze Zebbidaayo, nga jjajja Zebbidaayo yali musabye, yaleeta obukatuliki mu kika, ye yasooka okufuuka munnaddiini, bano bajjajja be baaleeteranga endabirwamu, n'awaayo amataka. Bajjajja bano ababuukira buli kimu kye basanze, nga naye bwe yatuuka eri nga birala, nga gavumenti y'obutalabika ey'emyoyo gye mu buwangire bwe bamubuuza lwaki tewakola bye walina kukola, ng'akanula maaso, awo n'alyoka ali emiggo, kati bamuzza, bwe bamukuba ennyo yakuwaayo, yakuwongayo, n'agamba ne temutta, sikyasobola kudda mu nnyama, naye omusu omuzadde tegufambwa, mbalaza omwana w'omuzzukulu, omwana anaazaalwa ono bw'ati ne bw'ati gwe mbawadde, kati gw'olwota bakkubira engalo, wuuyo wuuyo wuuyo, kumbe gwe muwonge gwe baabalaga, gwe baabalaga b'otamanyi, bo bakwetegekedde. Ewaawo, kati odi eno tukusaba ogiddemu enfunda eziwera, akukuume oyo liiso ddene Ddunda Namugereka Kiwamirembe, nze Masaazi Ssebuufu Bwango Munnassingo.